Bobi Wine, toina chosobola kuyamba gwanga lino. Nchidamu, Bobi Wine, toina chosobola kola. Nga beni alimu, ebirungi bakoledde gwanga lino. Bobi Wine bakuwana nti osobola okukolera gwanga lino. Gwosobola okwavuwaza abantu. Beni alimu byekoze. Ebirungi gwo bisobola. Akale bakuwana. Gwosobola okuleka oluguudo lw'eddwaliro ligenda ekiruddu. Erubomoka bomoka ebinnya. Abantu batuukayo nga bafa. Bobi Wine ekyo kisobola. Bobi Wine bakuwana. Osobola okujja eddagala mu ddwaliro n'oyitaka mu famasizo bannansi ne bafa. Beni alimu kyekoze. Akale ba Bobi Wine bakuwana osobola okusiranya ebyennima nga tokimanya abantu babeerawo okukulya. Kati Bobi Wine kye nkugamba ne banno. Mwebaze eno gavumenti y'NRM ekoze ebintu ebitakoleka mu TTZ. Era abantu mwenna njagala mujje wano mu comment section muteekewo Pulezidenti Museveni yeetaaga kirabo ki ku birungi byakoledde eggwanga lino. Ddala Museveni akoze muteeke wano Museveni tumuwe kirabo ki. Bobi Wine gw'osobola okunzita kalino bano beetegese kunzita. Bobi Wine Museveni akoze nkubuulira sajja tumwebaze.